kena yonanyini swaga yonanyini basapi yepigito nirodi kazi msakaziri kwa kwa ya Murengera Express na nyini senti msako kwa hili za mzei wangi kalima papangu sama mkule mbe mzei kalima asaba jist techiva anga u kustage kuchanyimba mama na majitangu msawa okwaniriza abantu abo abagenyi bangi sister jangu abagenyi bangi banji nye wano na ye nizu kutama malayo kabona chindi mkubo wotu ndo wana kutatika kundo ya msa inundo gengendo kukugila mikuru nyo nawa yeyo kona anganze ufuke wote tata asani sukura mira sile mukama pamanyi lwachi mwagala nyo tata wangono mulokole nyo nyo beba mukuba akwatirire kanisa ya pasta iga yomu kubabeeranga kukido kya iga okulaba nti kanisa egenda maaso kyokka iga bwe yafa n'omwana ono yamuli kukido yandi badde amboola kuba ne mu kika kyange mulimu abamboola mbunyengedde ebya sitaani naye nga amasabo gali mu lukye waffe gye basiiba n'olaba embaata naye mafika amukulu tegafukamira bwerere olaba gafukamidde nga gebaza oba nga gasaba zenfukamidde kwebaza bwe nali ndigyewayiga natundanga tto yange mutwalo obumunga nagigula emitwalo ena okuyingira livaivo bwe nali nkyasiga cyutekisi nga sirina sente nga nerandiro gyamanja ngoba naye nga yiga tayagala tubule muli haso nga mbeera sente mukono nga ntambuza ebigere okujja mu livaivo okukola lyaso nga tebampa transport nga bwe mba nzirayo mbula n'ekyokulya bwe nali kunyonyola wangamba nti nteekwa okulwana nawe mpaka ng'ofuuse serebo omusajja ono yakwata ennyumba ye luumu namba n'agimpa ekawaala naŋgamba ogivangamu ng'ofuuse sita era nagivaamu nga nfuuse sita ne maama kyali yonna muneebalize kuba yandera ate na kati mukyandera ne bazzukulu bwe batudde awo baabo naye era maanyigo sista wange nebaza katonda kubanga temunsudde ono mwanyinaze mwanyinaze naye abeera nange mu buli kimu olwo maama namagi bawuubireko emuka bagenda tebakulaba nti oli kinene kaleere temutusudde ya bweriisi gaali eri mulamu ne mulamu gaali wamama amazasi okulaba ono maama namagi bwe nayingira livaivo bandi yali y'omu kubakulira livaivo bandi yasolozanga ngaera yagaba omusaala nali sinnatuuka kusasulwanga ne ku siteegi tebanzikiriza gendako naye yanzibiranga kasente n'enfuna ekyokulya naye nakati ali wamu nange ate mukkiriza munnono ate muweereza essaawa zino kampuni yange gye bayita bamweyana nakyo pawa ekulira ebizigo bye mulaba n'eddagala wansi wali mu tenti ono y'omu ku badayirekita nange n'abalala be mukyokulaba kusaga wakatonda wabajja kyakumpera omukisa taata nsaba obuzo bu bantu olunaku lwaliromu nensaba katonda nti olunaku amaaso gange mu bulamu bwange nsaba katonda ndabeko asani ng'atuzizza ekibiina kyabange nebaza katonda kyamaaso gange mukama kiyantuma nakirabye mulundi gwakubiri ogwasooka gwali kalenda naye olwaleero ndabye kyesaala ba kalenda eno ndaba tuli wala ne tawuni eri twali mu tawuni wakati naye ate abantu be ndabye wano olwaleero
basi ngabari kalenda orugendo wa fenasani entandika ya loti ya linyamu na ye katonda ngabari ya umulamu atejenda jenulaga atenda wa wangu jesa suvira nena musulize chintu chimu katonda ngabari ya umulamu na kuguli wa umulamu wangibu na kujia kui mirate na paka katonda jana tutusi wanawari wu awana asa nivakola na ho na message yamu obugongu wuri jigiri yumanyi garo asa nivamu gana koku yumba muliva yungo nimba gambe chigambo chari chimu buwabari mikono jange aino kuyimba iraja kora chanache chaino kora neche nabasaba chari chimu tuuna kure mugendo kukiriza asani akwatema ikorifone haimbira abantu kwe mugendo kubanga mumugulikyo nesa weno chari chibina chabantu manji nesa weno ndabo omuntu omu Uganda acha imiri tionga ya asani mchibina chalipa ya kwa kwa siri mtu wa vipuru siri mtu wa kutambula chilo na ye kuruwasa ni kusohola o kutambula e chilo gawari uwe kieta kisa baida uwe lachino kisaba wangu doza kamfuka mirena angi ngasa ni mwafuka mide mbebazi mbebazi abu ni mtuye naruwa Oruwasani asa nitiandi batechari na bantu mwacha mulio neka tuonda nsababa mperevu yonu chasingo kwa kare nsababu ni mutie na nga ine chinoto chu katuonda chitu ukirisi kuhanga chinoto chasa ni chitu ukiride ya ngama angatimuzeyo unako ulicha ne mugamba omwaka gulimu ennaku bisatu nkaga mutano mulimu emyezi kumi n'ebiri omwezi gulimu wiiki nnya ewiiki erimu ennaku musanvu omwaka gwonna tugujja kuba gugwo omwezi gwonna tugujja kuba gugwo mulivamu olunaku Katonda lwagenda okuggulirawo si yakwakala nasani byakola byonna nze nsaba Katonda amwongere mu maaso olw'ensonga kyakola si kyabulabe eri abantu wazira kyakuwonya bantu Katonda wamuyisiza okuwonya oba amuyisiza mu buwangwa ng'awonya abantu nsaba Katonda amutwale mu maaso kitagenda kuwangula wabula jamu egatteko bagende mu maaso banja abantu okirira abamu ne bankubira mesimu abalala bansindikira meseji mutabanyi obiki Katonda bw'abaguliddewo omuntu teryasobola mugalira asani nkusabira ekisa kya Katonda kikwambale ne bajjajjawo bakwetoloole okole ky'olina okukola mu bulambulukufu bwakyo kati eno yesawa ge makungulago bana abantu ge makungulago omuntu anajajjalira akuleetedde omutwalo ng'akuleetedde olukumi ng'akuleetedde etaano gano ge makungulago Katonda ge yakuwa nsaba Katonda asanyuse famire yo abaali bakusula naye kyenkusaba era asani saagala abantu abaali bakusula bwe bajja gwe baaniriza obalekaawo oba tebalina mulabe gye bali tebali embeera emaze okubatuulaku anajja gy'oli mwanirize omulise omunywese obugaga ogenda butwala mama tubawubidde kubuubizi bana enange mbaagala nnyo agulumizibwenga atenderezebwenga amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago weewaawo banaye tubaagala nnyo mwebala omuweereza bajjajjaffe babongera emisa kweza nnyo kweza ddala kakati kyokulaba muzeyi kale bamwagala nnyo ti mu famire yange eyasigira jajjanga azaala kitange yagamba oyo agenze mu byasaitwa embuye mu warabu n'amboola naye muzeyi kalema teyamboola
mwaba wagizi temumbote kwenafayo na nyimbe vya buwama nino la manji waka mbo ya kude elinya ligenze abaga mati ngude kati atepe vazi imba nga wano unyachenda imba kubanga bama nyanti okufayo nola angirida ntindi musamize si chivi wabula chivi kwe kupila mu busamize chivi kwe kule kwa mtu na afanga taina musango chivi kwe kule tebyo vyo taina kukata umbeo ngeenda kutandika mwenti buli muntu ali wanongo iti wendika ye kanisa sigena kuka amati totegera obo otegera na ye njagalo deyono nyelezi wachi wakuhite ndika yachi ndika chachi solomu usio na chita tegera kwa chila kechi amaluchi nyumamu kukwe chalewa nyumamu makupele kubifana nyi waliwe kuli chaba vya ambara ya waka ambuna mburuguma sinu si mburuguma kapaka ye mburuguma kama sapeta wa mwaya ni mamu lasta, ni mamu mwana ni mamu ni mamu inda ko ito lirika wiki mango wiki mwana ya kenkufu leo ino biyange ni mamu ya nataku watawatima siku wate mwana kwa imaze kudonji kwa huwa tutoreze maso ya sembeze kucho likila kaka mwachi mwate chino kabone la bakulaga kiechange chivachiche chikuwa kuunze chivachikute kuye mwlekela wetima mwono mwlekela wetima nubale taku hata watima nubale taku hata mkodo nubale taku hata biengendo kusumesa binti ni biengendo kukula nga ngeenda kuhita nanyini chifo chino attend nanyini dana event nanyini dana tents nanyini dana bichi ngeenda kumuhita atubuzeko na yewe mmalo kusumesa mpulida bwemba kusumesa bwenzina mwaku imba njaka labu ni mtuye na agamba ati naze kusaba naze kuwenye zivwa ninemi numa magumba alu sazi vizibu vyo na itakala weliri waliri ya senti wabula kwa agendo kumechoro chara mwenyana ugenda kukosa samusu kakaga ugenda ugule ebintu kibata demu kafeira kapula kame tukoseso kumechoro chadiru ugule ka oilo kama mwenyana ketu iwa mchote echo ugule njakaza weri zenusu kakaga babikuwa weri na vyo kwenfewa ugenda kukia kuchoto buliana ate kamuchata demu na achikuma mwenye na kumusambu zuka uja kumote kitengo tani sino kugera kutikito kongo kama mbuka musamizibu ya gali nawe ya zengo kama zenja kala kuhone na wano chibwa lero nawe agama chibwa demu wange tuti anjaba musti anjaba pili ya chizungu na yachi msabu kuhita manager dana kubanga kuhitandi kabijo kutekukenda kukwata adesa agala kweli ya mungwe.